bonga yakkiriza naye bwe munkozeeko wano interview n'enzirayo munda ate mukulu Frank Mwesigwa n'agamba ate n'akyegaana n'aŋŋamba nti ye tebikyamukwatako ngende ndaba aba CID nti be bajja okumpa olukusa because munnyonnyodde nti omuntu yenna wabanga akwatibbwa alina eddembe lye okuba nga awuliziganya ne balooya be, alina eddembe lye okuba nga awuliziganya ne famire ye. Naye okuva Mwami Kyagulanyi Ssentamu Robert we yakwatibwa president waffe wa NUP, okuva we yakwatibwa ku ssaawa 5 ez'okumakya tannaafuna muntu yenna amulabako. Mbuzi we mbadde nnyingira bangambye wabo pastor Mulago bamukutte naye pastor Muwanguzi naye bamukutte naye. So bwe ntuuse Afande Mwesigwa bw'akomyewo ngenze ne mulaba ne munnyonnyola nti mu mateeka omuntu gwe mwakutte Munnayuganda ate senior leader mu ggwanga lya Uganda ate candidate avuganya kuba president w'eggwanga alina right okubanga alina eddembe okubanga awuliziganyako ne balooya be. N'aŋŋamba nti ne balooya be n'okufuna obuwabuzi okuva eri balooya n'okufuna okuwuliziganya okuva eri famire ye. N'aŋŋamba nti ebimukwatako biri mu CID era neŋŋenda ewa ofiisa owa CID. Ofiisa owa CID musajja abadde nga ategeera obulungi Oluganda naye ate naye aneewunyisiza bw'aŋŋambye nti ebiragiro by'alina okuva ewa Afande Mwesigwa teryakkirizibwa kulaba ki ku Mwami Kyagulanyi gy'asibiddwa. Ne babeerawo ne banzunza nange kennyini baadde baagala kunsibirayo nti olw'okulemerako kuba kye mbagamba kye kiri mu mateeka. Mbagamba eddembe ly'omusibe yenna akwatibwa ku poliisi aba ateeberezebwa era alina right asigaza eddembe lyokulaba balooya be n'okufuna obuwabuzi. Kuba bangambye bw'aba ali mu mikono gya CID omusibe yenna ng'akola statement obanga omuggyako olina ky'omubuuza alina eddembe okwebuuza ku looya we ku biba bimubuuzibwa byabaddamu engeri gyabiddamu n'okuwabulwa newankubadde nga yalina okweyogerera ensonga ze. Naye kinneewunyisiza nti wale Nalufeenya nga poliisi eri mu Uganda bataddewo ebiragiro nti Mwami Kyagulanyi talina kuwuliziganya na looya yenna, talina kuwuliziganya na looya yenna, talina kulaba muntu yenna. Abantu bonna babaganye abafamire ye tebakkirizibwa, naffe balooya tebatukkiriza kumwakisesinga. Ekisooka ndabyemu okweraliikirira kw'amaanyi. Simanyi oba ddala Mwami Kyagulanyi bw'aba waali wano nga waali ate bw'aba waali ng'ali mu mbeera nnungi, kubanga okulaba omusibe tekiriimu kyamaanyi kyonna naddala ng'oli looya, wabula okuwuliziganya bw'aba waliwo emisango gye bamuvunaana ne musobola okupulaninga nga balooya be nga mutegedde nti misango ki yabaffe kkooti ki era gitambudde gitya. Ekyo kya bulijjo singa omuntu yenna aba akwatibwa ng'ateeberezebwa. Naye okubanga bataddewo ebiragiro ebitugaana n'okumulabako kyandibanga Mwami Kyagulanyi ali mu mbeera ya bulabe nnyo nga kubanga baade bagamba nti mwali naye sikakasa nti bw'aba mwali nti ali mu mbeera ennungi. Era wabanga ali mu embeera gy'alimu tetusobola kuginnyonnyola ggwanga akaseera kano, naye kye twasembyewo okulaba ng'akwatibwa nti yatulugunyizibbwa, yakubibbwa, yafuyibbwa ebintu mu maaso. Olaba abe yabadde nabo bonna tubalese mu malwaliro naye ate Mwami Kyagulanyi kubanga babodegaadi be bonna n'abaana be yabadde nabo n'emmotoka ezabaddewo zonna poliisi yalese ezoonoonye ng'ezisaanyizzaawo. Kituwa ekifaananyi nti Mwami Kyagulanyi embeera gy'alimu yeetaagisa ffenna okulemerako okusigala nga tusaba addizibwa eddembe lye, kubanga Munnayuganda ne bwe baba nga bateebereza nti alina omusango gwe yazzizza asigaza eddembe lye ng'omusibe omulala yenna okubanga awulizinganya ne famire ye ng'awulizanganya ne balooya be. Kye batatukkiriza tuli wano Nalufeenya batuganye balemeddeko ebiragiro bye balina. Olaba naffe balooya kubanze banfulumizza bansindika busindisi. Ofiisa wa CID mbadde mugamba nti oli omusibe yenna seetaka kumala alina right okubanga bwemba mubuuza ibuuzo nga looya we waali bwembanga ate ne mumaze bimubuuza alina right okulaba nga looya wa mwakisesinga amuyitiremukko n'okumanya embeera gy'akola ki gy'alimu. Naye bwe twogerera olwo essaawa eno teri amanyi embeera Mwami Kyagulanyi gy'alimu okujjako okubanga tumanye embeera embi eri wabweru w'amateeka gye yakwatibbwamu n'ebiragiro. Bwe ntuuse wano buli omu agamba bivuddewo ono naye bonna kye bakkaanyizzaako nga bifudde wa mukulu Mwesigwa Frank
ofisa wa CID n'abamuyambako bonna obwedda gwe bajuliza newe mbadde mbatuuseeko ye yansindise ngende mbalabe naye ate bo ne baŋŋamba ebiragiro bye balina nina kudda waani wamwezi ate otuuseeyo n'abyega neyevugira motoka neyefulumira. So ekiri wano bumenyi bw'amateeka n'okutulugunya Munnayuganda ate nga presidential candidate mu ggwanga erya Uganda gwe twandiyise high profile citizen kubanga mubaka wa parliament naye enkola n'empisa gye bamuyisizaamu n'okumulemesa okubanga awulizinganya n'abantu be n'okumulemesa okubanga awulizinganya ne balooya okukuba kutyoboola ddembe ery'obuntu. Era nkakasa bwe tunaamaliriza olubimbi luno nga tuyitira mu tteeka erya Human Rights Enforcement Act tujja kwagala mwami Mwesigwa ne bano baofiisa ba CID okutunnyonnyola bakozesa amateeka ki agalemesa abasibe okubanga bawulizinganya ne balooya baabwe nga bawulizanganya ne famire zaabwe ge tutamanyi mu mateeka ga Uganda ekibayitedde n'okubanga bakutta omusibe ne bamugaana okubanga awulizinganya n'omuntu yenna ng'ate omusibe sigamba nti alina omusango ogumusinze nti olaba n'omusibe asingibbwa omusango akkirizibwa okufuna abagenyi naye ate omusibe ateeberezebwa ate nga tulowooza n'okuteebereza kwe balina kuli wabweru w'amateeka kubanga mwami Kyagulanyi si muzzi wa misango yabadde mu kifo ekituufu ku ssaawa entuufu nga n'ensonga emututteyo ntuufu. Yagenze kukuba kampeyini ye yewandiisa kuba president okuvuganya kuba pulezidenti bw'eggwanga lya Uganda ne bamunominatinga ne bamulangirira era olunaku olwaleero ne bayisa program gye baharmonizinga ng'alina kubeera mu district y'Eluka n'endala era gye bamukwatidde nga gy'alina okubeera ku ssaawa entuufu ku budde obutuufu ku nsonga entuufu. Poliisi kyekola kimenya amateeka bayinza obabazanya byabufuzi nga baweereza bakama baabo babibiina ebirala naye ffe tubagamba nti balina kuba beesimbu mu buweereza bwabwe nabo nga sekinnoomu bavunaanyizibwa okurespektinga eddembe ly'obuntu era tujja kukwataganya nabo ng'amateeka bwe galagira. Naye bwe twogerera tetumanyi mbeera mwami Kyagulanyi Ssentamu Robert gy'alimu kubanga poliisi emuzibidde era tusuubira nti ali mu mbeera mbi nnyo. Well, it is unfortunate that we have been, that as lawyers, we have been denied access to Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert. Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert, the presidential candidate for National Unity Platform in the Republic of Uganda, was today scheduled to have campaigns in Iluka, Kamuli, and I think Buyende. He was in the right place at the right time on the exact and right day. He was duly nominated as a presidential candidate, and in the harmonized program, he was allowed to campaign specifically in Iluka, where he was arrested today morning around 11. It is unfortunate that since his brutal arrest, we have been denied access as lawyers, and even his closest family members have been denied access to Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert. I've been here 1 hour ago, and unfortunately, the officers in charge claimed that Afande Mwesigwa had left strict instructions that no one should access Kyagulanyi Ssentamu Robert, His Excellency, without his permission. I waited for 30 minutes. Afande Mwesigwa came. I explained to him that it is a standard legal requirement and legal provision that any suspected person arrested and detained at police has a right to access lawyers, and his closest family members has a right to seek advice from lawyers. I'm a lawyer from National Unity Platform, and I was assigned to hurry to Nalufenya. I've been here to access our client. I identified myself. I'm an advocate. I'm an advocate and a member of National Unity Platform. I identified myself. When Afande Mwesigwa returned, actually I explained to him that it's a legal requirement. I should access our client Kyagulanyi Ssentamu Robert. We need to ascertain any legal process going on. If he's making statements, he has the right to have his lawyer present. And as well, we need to ascertain his status, whether actually he's in good state or questionable state.
Afande Mwesigwa claimed that for him he arrested, I should deal with the CID. I proceeded to CID. The CID also claimed that they have not been, that they were instructed by Afande Mwesigwa not to allow anyone access to Kyagulanyi Ssentamu Robert. We went back with the officer CID to Afande Mwesigwa, and he also denied me access. He said it's not a right. He's not aware of any right in law for the arrested person to access lawyers and his family members when he's in hands of police, which is outrageous. Is unknown of. And eventually, I was also personally forced out of the police. I was forced out as a lawyer, and they said I have to write again. I have to write again to seek permission. It is unknown of for lawyers to reach police and deny the access to clients. As of now, I don't know, and I can't confirm whether actually Kyagulanyi Ssentamu Robert is in a good state. What I can confirm is that he has been denied access to his closest family members. He has been denied access to his lawyers, which we shall challenge. It is a violation of his rights and freedoms. It is uncalled of, and I want to caution these officers in uniform, Afande Mwesigwa and his group. I want to caution them that the Human Rights Enforcement Act now warrants us and permits us to pursue them as individuals. They are doing these outrageous acts, denying someone access to lawyers, denying someone access to his closest family members while in detention, and denying someone access to health care because he's in detention is illegal, outrageous, and a violation of fundamental rights. They are violating the rights of Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert and another person who was arrested with him, Pastor Mwanguzi. What we have gathered so far, Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert and Pastor Mwanguzi are in a very sorry state. They were brutally arrested. They were injured during arrest. He was pepper sprayed, and we can't identify. We can't know the exact spray. He was brutalized and injured, and has not accessed any health care. As of now, he was arrested around 11, but up to now, he has not accessed health care or medication. He has not accessed his closest family members, and as well, he has been denied access to lawyers. This is a violation of fundamental rights and freedoms. We shall pursue these officers as individuals, but we shall still seek to realize freedom for Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert. What I can call upon the public, please pray for Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert. We cannot ascertain his state of life. Whether he's alive or dead, we can't know. We can't know. Continue prayer, continue pushing on. It is his right to be free. It is his right to campaign in this country. It is his right to be in Iruka and other districts as a presidential candidate. It is his right to move freely in Uganda. He didn't need a visa to reach Iruka or Kamori. He was moving on a presidential campaign, which was under a harmonized program, which we insist he was in the right place at the right time and on the right day. We are wondering which orders is Afande Mwesigwa implementing and these other junior officers. This is outrageous, and we shall push on, because in Uganda we want to stand for the rule of law as NUP, and we shall insist on the rule of law and democracy. I thank you. Yeah, but what about Dennis City and the other young boys? They're also there. You've seen them. You don't know about them? I'm not certain, or because I've only been told of a pastor and a number of others who are in hospitals, but for them, I'm not yet aware. Is he there? Yeah, they're taken. So just asking. But I can't doubt, because I saw them arresting. Even me, they wanted to arrest, because I insisted I have to access my client. But are you going to represent the other boys, or just Robert? Or who's going to represent the young boys? Well, the status now is getting access. Getting access. Actually, we are also still investigating how many were arrested and in which police stations. We have not yet compiled the exact number and the exact location where and who was detained where. But by close of day, I think, or tomorrow, we shall have known. Now we call upon the public. Whoever knows any of our members or supporter who was detained or arrested, please reach out to the legal unit of NUP. We shall take up the matter. By the way, abadde kanso muwaganku nyingi naye ng'ekiri wano Nalufeenya abantu baba stoppinze batambuza bigere amamotoka ne piki tebijjaayo eno era olengera abantu batambuza bigere luno oluguudo luyitamu
naye abantu batambuza bigere bakkirizaako piki zokka naye abalina amamotoka tebakkirizayo motoka n'emu. Baleese emmundu zikasise piki muziraba emotoka bya tiyagasi byeyongedde. Naye nga tusabire ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu embeera gy'alimu nga we muwulidde embeera si nnungi. Bakutte Deniste, bakutte abantu bangi omuli bakutte abantu bangi ne bafumita n'omusirikale akuuma pulezidenti omu kwaba abasirikale be batwaba Electoral Commission era naye ali eyo era naye bamufumisa kiso naye nga tetumanyi mbeera pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu mbeera gy'alimu naye nga mwenna bannayuganda nga bwe muwulidde kanso muwadanku nnyingi musabire nnyo eggwanga lyaffe musabire ne pulezidenti waffe kuba embeera gy'alimu si nnungi embeera gy'alimu si nnungi tebamukkiriza kulabako ku muntu yenna kulaba ku bantu bonna kyekino ekiri wano ebyo ebimotoka bye biri wano we tuli e Nalufeenya ku poliisi buli muntu yenna